Speaker of Parliament Anita Amongo alagidde ministry ey'ebyensimbi okuleta ebiwandiiko ebikakasa nti poliisi yafuna ensimbi ez'okukozesa. Kino kivudde ku bulumbaganyo obwakoleddwa ku poliisi ey'e Busiika ate obuyambi ne bulwawo okutuuka nga kivudde ku bbula erya patrol. Agona agasinga gwe tugenda okulaba akadde kano kenyinize Aida Nakazibule bino by'ebikulu. Ebikulu mugabo otikidde. Savinga, uwangule mukazanyo kakisoboka. Aka Pride Microfinance, omuli pichipichi, TV, smartphones, n'ebirala bingi. Pride Microfinance, enkulakula nayo, kwekwe sima kwa fe. Poliisi ezudde piste ya kuseduwa, Abazigu Balumbye Poliisi y'e Busiika. Abantu beeraliikirivu. Wakubiddwa enchuku ya manyi. Abantu bakunganidde makaga OCCID omu kubakubiddwa amasasi. Basabye poliisi enoonye abakikoze. Emmundu ndoza zifuuse nyingi eri abantu. Speaker yennyamidde olw'engeri abasirikale gye battiddwamu. Alagidde minisita okuleeta embalirira ku ssente eziweebwa poliisi. We need a report from you. Nendo kusomesa abantu abo. Abekyegeegwa basatira lw'ebola okusaasaana. Akutte omuyizi wa primary. Tuli ya contact tracing. Nzira makwaniriza ku mawulire agabutikidde mbujjuvu bwago poliisi etandise okunoonyereza ku ttemu eryakoleddwa ku basirikale baayo Abazigu Balumbye Poliisi ey'e Busiika ne batta abasirikale babiri n'okulumya abalala babiri. Obulumbaganyi buno bwabaddewo akawungeezi ak'eggulo. Abazigu batannamanyika balumbye poliisi y'e Busiika mu ggombolola y'e Kalagala mu disitulikiti y'e Luweero ne bakuba abasirikale amasasi ne battako babiri n'okulumya abalala babiri. Abattiddwa ye Alex Wagaluka ng'ono yabadde akulira bambega ku poliisi eyo ne PC Moses Omoro ate Steven Odama ne Adrian Ochom bo ne badisibwa mu ddwaliro e Bombo nga bali mu mbeera mbi. Abazigu bano era kitegeerekese nti babbye emmundu bbiri. Abakugu mu kunoonyereza bagenzeeyo mu kiro ne kumakya okwongera okukunganya obujulizi. Mu bagenzeeyo kuliko akulira ekitongole kya poliisi ekikeesi Brigadier Christopher Damulira n'addumira ebikwekweto mu poliisi Nuwagira John abeerabiddeko n'agabo be tusanze mu nnaku ey'ekitalo batubuulidde ku bibaddewo. Zeno nendo uza nchavoli yao, waluwa musika watakulachi, watatuka. Era omusirikale omu kubakubye ne atafudde. Bamu kubisa pisto nga ndaba wetu, kubanga wabade bali wali nga kutuli wano. Nibamu kubisa, yade aine mundu, nibamu kubisa pisto, kasa nga gome wajisula, nibaku wata emundu. Wabade owe mundu biyo yu. Akubye kereti baba. Amaduka agasinga galabiddwa konga magale olwo abantu ne bakunganira ku poliisi wakati mu kulaajanira gavumenti okwongera okunyweza ebyokwerinda n'okubafunira kabangali kuba gye balina bagiyazikaziro bwe bakasanga ti Pali patrol Busiika kamera de twina kamera katobulu bagaje bututuka ko wano twina kubweta sizobona Nalongo Anet Kaliango ngakolera Busiika ategezeza kabuze katono ne ba Abazigu okumukuba amasasi kuba we gatandikide yasangidwa nga nyumya ne mukwano gwe mu kibangirizi kya poliisi yagenzo la mufukaze muzuka bwe yase na yingira mu da mu poliisi na afuma ne afula manyo musirikale batandika okwogera mu buswahili. Katibata niso yogira mwami wange naba imu kako ye naloza njiwa vama nyiganyi ye na imu kana ya mkawani mwami isa kusuka mbaki ye mati ya kakuka kwati emundu neta andifu kuseka kati ya gezo tunabwete alawa mwuni ya ngaduka unakuse mwakupe kusasi. Meya w'e Busiika Nyombi Richard avumiridde ettemu lino eryakoleddwa ku basirikale baabwe. Tulina bayita bato n'okufuttako abantu baffe naye nga tetumanyi kigemeerwa kubanga babadde tebazze kubba naye ate abantu baffe nibo batuttako. Tukubiriza gavumenti nti bw'eba esobodde okufunamu akasente eberenga ne ku poliisi zaffe genenga eteekawo zi kamera. Irisa Mwase Sechowa ng'ono ye ssentebe w'e Busiika naye ayogedde ku bulumbaganyi buno. Abantu bano baleka nti baagala poliisi na mundu kubanga ekigendererwa kyabwe
bada buli muntu babuza abasirikale baluwa abasirikale baluwa. Mu kiseera kino ab'ebyokwerinda bakyakunganya bujulizi kuba Abazigu era bayokeza fayiro z'emisango egyasangiddwa ku poliisi nga basudde n'emmundu ekika kya pisito. Naye tulekwako ebibuuzo bye twebuuza singa badde baagala mmundu lwaki fayiro baazokyeza ate waba singa badde baagala fayiro kwokya fayiro lwaki mmundu baazikutte ekirala. Tutuseko mu ddwaliro abapoliisi abaasimatuse bwe basoose okutwalibwa nga bano bagambye nti bawaliriziddwa okugalawo kuba abatemu obwedda banoonya buli musirikale waali. Mukwano gwe Pateroguland eddala nga bamukubye amasasi. Then bwe yayingidde muno ne tugalawo. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ku lukoma lw'essimu agambye nti abasajja bano babaddenga musanvu nga balina emmundu ennene n'entono ne bavamu buli nsonda za poliisi ne bawandagaza amasasi. Bye twakazuula biraga nti Abazigu bano ababadde bateebereza okubeera omusanvu bafulumidde mu nsonda ssatu ne balyoka nga balina pisito n'emmundu. Oba bafulumizza amasasi agattiddewo Detective Inspector wa Police Wagaluka Alex, ono abadde atwala ebya CID ne Police Constable Ongol Moses. Era mu bulumbaganyi muno batuusizza ebisago eby'amaanyi ku bapoliisi balala babiri, Police Constable Chom Adrian ne Police Constable Damas Steven. Damas Steven ali mu mbeera mbi ddala, bano baddusiddwa mu ddwaliro ery'amagye ekkulu erya Bombo Military General Hospital. Agamye nti bayokeza fayiro z'emisango gyonna ne bagezaako n'okwokya ekizimbe kyokka ne yeebaza abatuuze abaaguzikizza amangu. Abatuuze aba Busiika Town Council baakoze kinene nnyo ne balyoka bazikizwa omuliro guno n'okutaasa police station, era tubeebaza olw'ekyo. Abasirikale abalala babiri bali mu ddwaliro baafunye ebisago n'omukyala omu naye amasasi yasobodde okuba tirimukwata naye ng'ali mu kuba nti ajjanjabi. Ebyo we bijjidde ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno Abazigu balumba abapoliisi ku kyalo Kiwumpa ku luguudo oluva e Kampala okudda eggulo mu kasenyi k'e Kaganda ne batema abasirikale babiri ng'omu Ronald Businje yafiirawo omulala tulina Amasiko Joseph n'asimatuka n'ebisago. Aze yeyambudde yenna yeyambudde engoye ng'asigadde mu patrol. Anest Chazene Steven Bulega be bakusakidde eggulire lino.